Studios negatiddwako muganda wange mukwano gwange musajja wa Katonda Pastor Solomon Male nelya Moses nalyo lirie so nga oyo bombo tumumanyi bulungi mti buli wakuna tubeera naye okujja ke enkyuka kyuka oba ebigwa tebiraze naye nga tumanyi bulungi nti buli wakuna tutambula naye ate okwogera ebigenda maaso mu ggwanga ku nsonga ez'enjawulo musumba wasutasebo nasuzeeyo bulungi Mukama yebazibwe. Amina. Kati nange ndabika nteredde era nebaza Katonda. Kituufu. Mukama mpadde obujjanjabi era ndi mulamu. Njagala okwebaza Katonda. Ekire ky'enkuba kitonye efudde embyendo ku makya nga nveeka wembe. Kusaanuka. Ku makya kati tulabye ekikabuti kyezije nakyo. Tulaba n'ebisoto ku ttaka ku ngatto. Nze mbadde mmanyi oba olyawo epiki ekukubye ekitaba. Enkuba etonye. Ero kumacha gale. Munafuta sobola kukula. Mbade mchizime nga sima. Omanyiba jeje febagira ntio tuloto kumacha. Eje nsibuko yobwa. Nolucho ate nkuba wegena neto nya. Abantu bagenda na gani ha. Nebi kule akawewo. Anyana atambula mchisoto. Nebe sasida. Kankubuli legu alia mpuliliza. Omuna kukama. Yerandiza ika. Chikuro nyo. Bonoda mkwe sasida. Tidia jaku kolela. Obulangira bw'omunaku. Kwekolera. Zuukuka obe nkuba etonnya yiiya amagezi ogitambulemu kubanga teri ajja kuleetera mmere agiteeke ku mmeeza ne gavumenti ejja egikuwa gw'olina okwekolera n'emikono gyo nina bakwano bange babiri abalema babadde bakolera awo olaba opposite ekikuubo ku mukwano akeedi awo batundirawo engatto omu ye Haman mbaagala nnyo era bwe mba nekinsobola obbagulako mbagulako reason abasajja bano tebalina maguru. Maguru gawe gago ngobala. Na ye they wake up every day. Oh, in the morning. Neba braving a storm. Oba nkuba oba kasana. Neba genda. Oba bitaka. Nkuba etonye. Oba kasana kabocho. Oba mfufu. Neba tulao. Neba teka uwe bintu vya buwe batu. Ndero wakubanti kati chivuga chichoka. Era na bagaba ne muyiyo kuva mu kibuga. Mukolere bali oba mukolera waka. Kuba n'emyaka gye bali mutegikya asobola. Na ye, olaba omuntu ng'oyo ng'afuba okubako ne kyekolera. N'olaba ow'emikono ebiri, amagulu abiri, amaaso abiri, obwongo ng'alina. Nga n'omubiri ogulaba olubuto luli eno n'akabina kali eno. Naye ng'ekyamazima akeera kusaba. N'asabiriza. Ataba nibasiriwalira ddala nibagenda ntibo basiba masinzizo basula masinzizo bakasaba mukama abakolere ebyamagero eyakuwa emikono ekyo si kyamagero nakuwa amaguru ekyo si kyamagero nakuwa amaso solo okulaba ebikwetolode ekyo si kyamagero nakuwa obwongo nga bukola bulungi bwe tuba twogera kubali mentally handicapped toliimu nino ogamba ndi ojja kuddawo mukama wagamba mukama wagamba mukama wagamba that is rubbish that is stupid Bible yeri clear atakole nokuli ataliyenga ekyamateke sura ya 28 bono nyikirango kwate ebiragiro byange emixa gino ginaaberanga nawe mu kibuga mu kyalo ngofuruma ngoyingira mu kisibo kyo mu nimiro yo ebibala by'emikono gyo nabiwango mukise kitegeeza katonda takuwa mikisa kubango osaba nnyo osiba masinzizo osula masinzizo akwe mixa kubanga you venture out ozukuka nobako kyogeza ko nobako kyokola ekyo kyokola mukama mwakutera ki emixa nebo onoloza nti bajja kusabira ojja kusibira wabani akalengedde omalirize ngabo bafira malwaliro ngategwe bakugamba kusabira kubanga obwongo wote bukola mukama akumpera omukisa ngo ulirize Delta TV tukoleo ne musumba Solomon Mare Moses anga tugenda kwogera genda engeri jali omusumba tengo bubweleza abuluddemu twagala kwogera ko briefly kubulamu bwo mugenzi Pastor Augustine Yiga abizayo engeri jabadde ajingeja datamuza mu bulamu bwe mu bulamu bwa bujumu sajja akatondo yabadde mukama ya mujundu nenga abadde abadde mukuru Moses banna Uganda bubweleza bwe muri mwebi mwebi nyiza kwe kudira cosmetics oba ebizige ebinyiriza n'obuwoowo ne tubukuba ekintu ekivundu ekiwunya. Okuddira omuntu atanaabye ne tumugamba nti onaabye. Okuddira omuntu addugala ne tumugamba nti onyirira. Kirungi nnyo okugamba omuntu nti owunya. Waaliwo kabaka yasalawo n'agende ew'omutunzi.
Niyo mutunzi yali ani akalengedde. Na mugamba njagala ontungire ekyambalo nganzenze kanze nkirina atenzenze kanze nyerira. Omutunzi bwe yatunula nga talina kyagenda kijja. Na mugamba nti kati kyengedde okukolera Kabaka. Ngenda kutungire ekyambalo. Naye tekirabika na maaso. Ekyo kimu. Ekyokubiri gwe kagwogenda okuba nakyo. Ekyokusatu tewali n'omu agenda kukyenkana mu bbeeyi yaakyo. Namugamba kitunge. Kabaka na omusajja ne bamutungira ekyambalo bulungi nnyo. Kabaka ne bamutungira ekyambalo. Bwe bakimutungira ne bamute n'asalawo. Kati omusajja tekyali na kyambalo. Omusajja omutunzi yamugamba bw'ati kuba yali ani akalengedde. Kati Kabaka wanike emikono nti njiwanise. Kati kiyisaawo. Mutwe kiyiseemu. Ngonyiridde. Nenge ekyamazima Kabaka alibukunya kuba yamugamba gyeko engoye zonna. Ekyaddirira Kabaka kwe kulagira abakungu be bayita abantu bonna. Bamutambuze mu kibuga ng'abantu bayimiridde bali ne bali bwe bamuwaana. Buli Kabaka we yayitanga ng'abasajja abakulu bagamba, Kabaka onyiridde bakubengalo. Naye waaliwo akaana akaali ne kitaawo waako nga kato. Taata waako akagamba nti olaba Kabaka bw'atambula. Naawe kuba mu ngalo Kabaka anyiridde. Akaana ne kagamba naawe taata likakunnimba. Tell the king he's not dressed. Kabaka mugami ntayambadde. Bwachi mumulimba. Kati uluvumu ne lutandika. Tayambadde. Akaana ne kalyoka ka comparing abasajja abakulu n'abakazi abakulu abaali basiriwalidde mu kwewunza nti Kabaka ayambadde ng'ate ali bukunya. Nti Kabaka tayambadde awo wala kola ki twazuukuka. Lwaki tuddira ebintu ebikyamu ne tubiyita ebirungi? Bayibuli egamba, zikusanze gwe ayite ekirungi ekibi n'ekibi ekirungi. Ntandika. Apollo Milton Obote yali president wa Uganda. Bwe yafa. Omukulu Nadduli, Haji Nadduli, Oweruweru. Yamobilizinga Abaganda bonna. Na abagamba tetukkiriza kawenke n'omusajja yatta abantu musajja omulambo gw'okuyita wano. Gwayitawo. Gwayita Luweero. Mbuuza gwayita Luweero. Lwaki tegwayitayo? Ate ng'omusajja yali amaze okufa. Handi kati nabadde mpulira abamu abadongwa simanyi mu Buganda omufuta yogerwako bibi. Bawana muwani. That is rubbish and stupid. Ky'ova olaba nti tuddidde abantu ne tubaleka ne bajinga wala ne tubaleka ne bagwaga wala ne bakola ebikolobero kubanga bamanyi nti bwe banaafa bajja kwogerwako birungi. Legacy kintu kikulu nnyo mbulamu. Bw'ova mu nsi oyagala bakujjireko bakikujjukireko ki? Bw'oba obadde okwata bakazi, bw'oba obadde ofera, bw'oba obadde opanga bujulizi, bw'oba obadde obba, abantu bajja kuddagala ate gwe ogenda kufiira mu ddwaliro. Why should I send you badde musajja mulungi, obadde osabira abantu, obadde obagaggawaza, obadde abakazi obasabira, so nga ate obadde obakolako bya bufere. Here we go. Ntandika okumanya Yiga. Lindako. Omugenzi David Oito Joko, omujukira bulungi nnyo. Yafa. Yafira mu nnyonyi. Mwalimu ne bakiragga. Bamuseveni bagamba bye baajukubira Eluweero. Otho tebagala claiming that. Nibo bagamba bye baajukuba. Bani abagamba. Bani abagamba. Anti lwali lutalo. Kati Oito Joko n'agenda Eluweero yagendayo n'omuzungu oba yali mu Israel. Nga babagamba nti waliyo abayekera baddidde obutwa babutadde mu mazzi gonna. Abantu bafe n'abajaasi bafe. Kati Oito Joko agendayo basaabulule obutwa obwo baali bayiye mu ki mu mazzi. Kakati mpozi baali bamukoledde olukwe olw'okumutta. Okay. Enyonyi zaagenda bbiri emu yeeyagwa nga bagikubye. Era Oito Joko. Oito Joko. Naye omulambo gwe baagutwala mu lutikke na mirembe ogimanyi. Eyategeka eyali alina okusaba ye mugenzi Bishop Misairi Kauma. Misairi Kauma teyaminsinga bigambo bye teyabirya. Yabyogera point blank. Milton Obote yalimu kuba ye yali president, yalimu mu cathedral, baminisita baalimu, abaduumizi b'amagye baalimu, batitokera olufwa kubeera ye yali omuduumizi w'amagye then. Mwalimu abakungu bangi nnyo. Misairi Kauma Bishop n'ataluma bigambo bye n'asoma Isaiah 14. Okutandikira ku lunyo lw'okuna. Naawe abadde akankanya ensi ogudde
Affudde bakutemye. Mukiseera ekyo twali tutya. Omusimba Mikayiri Kawuma bwagamba. Misayiri Kawuma yasoma, yagisoma, it's a biblical scripture. Yeah, n'agisoma. Lwaki bwagisomera omujaasi abadde akola ebikolobero? Tusirika, ne tutamugamba nti lwaki osomye bikyamu? Lwaki omulambo ogwogeredde bubi? Lwaki kuyiga bagamba nti ate kakati ate omufute bamwogera ko birungi? Nabadde ndaba ne muganda nge Mondo Mugisha ng'agamba nti wano mu Buganda ne Mondo Mugisha si Muganda. Kati ebyabaganda abijjawa si Muganda. Ebyabaganda abijjawa, leave it. Kati nze Omuganda nze njogera. Nadduli Omuganda yakunga Abaganda balimesa omulambo gwa Milton Obote, bamuyita Kalwenkene omutujja omutemu guleme kuyita wano Luweero. Era na succeeding. Lwaki tebamuvumirira? Lwaki tebavumirira Nadduli kukikola? Kubanga yali akikola ku muntu atali wa nyumba owa UPC. Kubanga omanyiga abadde nyo wa movement. Namaje gabadde gamukuma ne police. Security abadde ajirina. Kyovola bakoze buli kikolobero kyonna nga tewali woyinza muwabira. Polisi eyi Kawaala yali yagizingako. Polisi yeka wempe ya jizingako. Sente aline zisoboro gulida. Mpozi runo. Mkwano gulo ya muna abida maso na musiboro kugira anti-covid itali iyo. Neba musiba. Na ebida labio na abadabi kola. With impunity. Kubanga chino ichi ya kola ate chari chikontana directly with the government police. Nebidi ebida la. Nga kola nga buwa ya gala. Yiga 19 doza. Gwari 2000 around 6-7. Ntandi kukumanye nyo Yiga. Agamba abizayo era lumumba ndi ku BTFM nankubire simu nalimva kumugamba kuogira ndi agamba ndi abizayo Mufere mu Bible tekiriza kwe tekiriza kuolera mawanga era tekiriza kuzaya era talina scripture basis nti ebintu biddayo nti bazaye dogo bazayo chi ativite talina scripture basis biblical basis. Nankubira nangambo sumba maleta atawanga atena ngo nkubye ngani agamba pati Yiga. Nze igambade muhitani ya kalingide. Ila chichi mkwalifyinga. Tosobola kungamba ati abadde musumba. Kubanga omusumba. Tasobola kukola. Yigabi abadde akola. Omusumba chichi akola. Ayimirira n'abanafu. Alwanirira abatulugunyizibwa. Ayogerera abatasobola kweyogerera. Endiga azirabirira. Tazikosa. Tazibba. Tazisiga bulwadde. Taziwele basirimu. Yiga. Bwemva mvude kuredi ya nkubira. Nimugamba Yiga. Nzi sikula gana na bafire. Nangamba tata. Ate mbade nkuwagira. Era nkuwagira. Nimugamba aa. Nzi nibuoto mpagira. Saga na bachamu kumpagira. I would rather have none. Wachiri mbeda nga sirina muntu no mwango bedera. Okusinga bango bedera nga bachamu. So. Twaya ukana. Kakati. Bichibi mujukirako. Mfunyi obuzibu bungi nnyo. Era nze ndi musanyufu nti Mukama yamujjuludde. Reason, sijja kuddamu kufuna cases za bantu baakosezza. Mpozi nga yabakosadda. Naye bano nti akosezza omupya tebiriiwo. Zijukira omukyala yajja mu ofiisi wange nga akaba Sara muwanguzi, ekimukabyo kimanyi. Yali yakafirwa bawe. Nagende wayiga muulidde asaba abizzaayo akola kyakola ebyamagero byonna byapanga. Omukyala ebbanga lye yamala yote lyali ddene. Amuganziza. Amugambi agenda muwasa. Amaleke nako. Ekyokubiri. Atandise omunyagako property. Era omukyala agenda okujja ewange. Nga property singa obungi agimutunzeeko. Sente aziridde. Yefudde amwagala. Era amusuubiza eggulu. N'ensi nti agenda kuba mwami we. Kasa yamala okumubba. Oyo n'amusuula. Nzijukira Oliver. Yali akafirwa omwami we Said Zenebo Ebuziga. Yali omukyalo oyo yali relative wa mukwano gwange twali tukola naye office. Moses ambulira Yiga ani akalengedde omukyalo ono bwagende mu bulumi obungi maziga. Amugambye tofaayo njja kulabirira njja kola ki kiyasoko mujja ko ye motoka. Natandika omutunza property. Family ye egenda okuzuka nga property gwawo. Omukyala bamutwala bweru. Yefula agenda okuba omwami we n'amubba. Ate nga amukozesezza. Nina Hadija Rescings. Kali kayimbi. Kakazi kattu. Kajingide revival band.
yaka kubile simu. Hadija ndiye, ninobu baka buo mkama buwa Mpagira. Netu sinkane buwa ise, nga wakasala Northern, kuligenda, kuzigende kawempe. Hakati era Hadija buwati, yaja na atu ukao. Agendo kutu ukao, nga Yiga parking ze motokari ye. Na mugamba linya tugene nkuobu nabibu. Bavuga, omwala ngamba. Bwe batukanga kukala hari yawe kawembe bayambukirawo basibira muloji rolo watuka muloji nga Yiga asunda mwenge kumwala mugamba ate musumba mwenge gwachi koi a bwembera mukanisa mbera musumba kati wano nze Yiga Augustine nkwagala ngenda kuwasa ngenda kulabirira ngenda kolaje Kawaala kato tekalina mwami kali desperate. Omanyitu ina challenge ya abakazi abataina basajja abali makanisa. Beitidivu. Omanyaba abasumba kye babakola. Sikimanyi. Akaka wakalina kikategeeza. Yomanyi abasajja abali makanisa abatayagala kuwasana buke babakola. Ako nako kawa. Yokimanyi nti abakazi abali makanisa ninga beeri abisiyaga tobabala. Akuna koka wa, tuloza ndi juli mtesasida ya asose. Eyo tuligenda yolulala, katude kuyiga. Kakati, akawala kanobambi kahadija. Yiga mazo kunyomu engolo tacha ayogiru wako, nobu swandibu muliko. Ah, bagenze mchugo cha bakuru, mroji. Ogwaso kagu agenda bulunji, nogu wadako bulunji. Waita akabanga, bagu ebigo, beku ebigo, nga omuwala agamba Yiga nti, ndirubuto. Koyi gato chidanga muze sizala. Ani ya gama ndinzala omwana. Banobo nabu njagalo labi mbazalamu. Tudamu okumanyira nga akagoba. Muna kwenyinji weka nonyeza ni kajia kuspan house. Ofisi yange. Mkuru wange seru waga damu chisere chwe yali ajita chubiko. Ndimalari na kachubiko. Talina kanisa. Era buati yali ajia. Joseph seru wadagu enjogira kwa mkuru wange wano mundewa. Akati umwala angajia. Nga ambuli rena kuye. Nga nkubira Yiga simu, nga avulu ungutana, nga mukuru kutile balua, niko pinjirina, nga ajimuweleza. Hadija ya jituwala. Hadija namua kopi, nina tuma musajia wange na ajituwala paka kurivaivo chachi, Kawaala mchiferero cha Yiga. Ani ya karengende. Tabiza ayo, abade tabiza ayo, ububadibulimba. Balua we mutu ukako, na abu uke nswa, mfune simu okuva, yankubira yangamba ye musumba Steven Sozi. Steven Senfuma, Kasubi, UCC. Bwe mpulire simu ya irrespective. Ne mugamba muganda wangu ugamba. Inangamba ntio manyono mutabani wa fetu. At least kamu jirenda bebu wala bidido mukazi. No mwana. Mbade nsabole mebitu wala wala. Konze kari nchikule kende. Omwala teyada. Awe njini musumba. Katusuketu umule mkoka tono. Tukomeo. Olufanymaro kubanti ofunye simu. Yagala okubata baganya okuleka omugenzi Augustine Yiga gwe yali atandise okubanti Augustine Yiga ani akalengedde bizayo ani akalengedde tena soka tumule mukoto tukomewo katono nyo tovao ono musumba Solomon Male Moses